Jibuvuddeko omwogezi wa KCCA Peter Kawuju yatutegeeza nti bo bakolera ku mateeka era tebalina kyekubiira ku kibiina ki NRM ekiri mu buyinza. Tuli bakozi ekirungi nti tetuli bapate gundi, tetuli bapate gundi, tetukola mirimu gyaffe. Kawuju yatutegeeza nti ebipande ebiranga omukulembeze w'eggwanga byawanikibwa nga tebifunye olukusa okuva mu KCCA era n'ategeeza nti bagenda kubiwanulayo. Oyo yenna tannaba ataddeyo ekipande ekirango kyonna nga tafunye olukusa tujja kukiggyayo. We bukeeredde nga ebipande ebigambibwa nti byawanikibwa kumpi nnyo n'enguudo bisaliddwa okuli n'ebiranga omukulembeze w'eggwanga. Twabawandiikira amabaluwa nga tubasaba babiggyewo ne babiggyawo naye abamu ne bagaanamu nti obuwala nga twayingiddemu tutandise exercise eno ey'okutema billboard zonna si mu Kampala yokka mu division zonna zonna ero bagamba tuye wonna wonna lwaki frame ekyo kiri mu road reserve kati twogera mu bintu kati ng'okugaziya enguudo kati awo tunaakola tutya. Newankubadde Amyuka omwogezi wa KCCA agamba nti ebipande bino byateekebwayo mu bumenyi bw'amateeka nti era ekiro ky'eggulo batandise okubiggyayo. Naye bwe tuyiseyise mu kibuga ekipande kino ekiranga pulezidenti Yoweri Museveni tukisanze nga kikyali waggulu. Bano newankubadde bagamba nti ebipande bingi bimenya amateeka, kino ekiranga ebyamaguzi tekirina njawulo nnyo n'ebyo ebyamenyeddwa kubanga nakyo kiri kumpi nnyo n'ekkubo wabula nga tekyakwatiddwako. Jingo Francis, NTV, kusawemu.